Omukulu jeno yoweriti wabura Museveni bulirucha embeera yeyongera kumutabukako esawa zino nga wenjogerera ng'eggwanga lirimu economic crisis olw'ensonga nti abazungu batandise okuwithdrawinga omusimbi gwe batteekamu oluvannyuma ate olw'okubanga twasayininze etteeka ery'ebisiyaga era mu mbeera eyo tujjukira emabegakawo ate bali bateeseza titugende mu ggwanga erya Kenya tweoleyo ate omusimbi gusobole okubanga gututwala naye ate obuzibu we butuuse nti manerenda alina okutuwa omusimbi ogwo naye security oba collateral security gyasaba eggwanga erya Uganda eyinza okuba tegirina yadde ebaganye okukyadi meetinga kubanga awatunuulira ebintu eby'enjawulo byonna biringa ebibwanjibwa Entebbe Express Highway bannayuganda bagisasulira ekiraga nti waliwo ate abalina okuba nga bali responsible olw'erya ekkubo ate nga siba wano mu ggwanga erya Uganda Entebbe Airport ebyayo mugimanyi ate woteekawo ne zino Northern Bypass abasajja bazizimbidde ku credit kati omusimbi gwabwe baba bagwetaaga kati awo security Uganda gyeyina mwetu webalabalamu n'ogenda kizula ate tuyina era bayinza otuwola bayinza obutasobola kyovalaba nti bulijjo twewola mu nsi ezebweru ejo naye ate ku ngeri gye twasayininzeemu etteeka lino ebyokwewola byandiba ebizibu naye ng'ate bo abakulu beeyongerera ddala otam budget eya waggulu kyokka nga embeera mu ggwanga yo nga yo yakazigizigi ya bunkenke ne weebuuza ekituufu ki ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda oli ku PROJOURN media omupya subscribinga